bibadde afaayo ino kyano mwena mwena mbatumiddeko mwebale nnyo kyemukola kyamaanyi nnyo. It is the final channel. Zanera alongside SPV Graphics. Saba sajja Kabaka. Nanta wetwa mwenyango. Nanta linja mukatebe. Chiche chidala. Swa swa. Musota. Bulichi mugwe cho manyi echitisa mugwanga lino. Akogo na manyaga Kabaka. Engambo ziba de ku Facebook. Saba sajja Kabaka. Bachi gamba kukisisa mukono. Akisizo mukono Saabasajja Kabaka ali Kenya Saabasajja Kabaka bamuwadde obutwa Saabasajja Kabaka bannayi ningamba ne bakwano bange ne bambuuza nero oyogera ki ku Saabasajja Kabaka Katikkiro yavaayo n'agamba ezo ngambo ezitaliiko mutwe na magulu oluwo mukulu amuyita Fred Rumbuye yabadde asinga otambuza ebintu ebyo bagambye ezo ngambo nkyamu Saabasajja Kabaka gyali mulamu. Waluwa chifana nchi nechifurumie okuve Kenya. Saabasajja Kabaka ngaline huru. Chigambibwa. Omanyi tulimuloko dauni. Na hii Kabaka asigala Kabaka. Chigambibwa Kabaka yali agenze. Ovali Kenya. Kulaba kuma Masai Mara. Masai Mara yeyo. Ensolo zichuko okuva mu kitundu ekimu. Okudda mu kirala. Kati ebikabye ensolo bingi biba bijitawo. Kati mweno loko dao ni Kabaka na agamba kangende ndabe kunsolo. Ate kati Kabaka mwagala akolechi. Kabaka bulichimu, abaganda, obobu ganda, Kabaka alina bulichimu. Era yatuwaka, asima na kuwa kubugaga, asima na kuwetaka, asima na kuwa kunsimbi, na asima na kuwa mulimu. Bulichimu cha Saabasajja Kabaka. Kati mweyo jemuni muloko dao ni eweru, mwona wona mkolachi. Mwagala mune Kabaka we muloko dao ni mulubidirwe. Akosika manyiro Kabaka akirizibwa okubuusa ennyonyi ye agende yonna gy'ayagala. Agende yonna gy'ayagala. So ebibozi bino bitambula nti Kabaka banne bozi ezo nazo nzibu. Naye ndowooza pressure yayitiridde ku Buganda. Kwe kusalawo okuweereza ekifaananyi ekyo nga Kabaka aline Uhuru Kenyatta. Bakitaddeyo. Era bamu ne bagamba kyadda. Tekisobola kuba kyadda nga Kabaka atali na masiki. Okuja kongo ogamba bakoze Photoshop ne babimuteekako. Owo kitegeera. Ne tekisobola kuba kyadda. Ate tetuyinza kugamba nti Kabaka yafunye obuzibu ng'Obuganda buvuddeyo ne bunnyonnyola. Era Katikkiro n'agamba mwababeera ku mutimbagano mungese ngambo biki. Kabaka. Aba, sigamba Kabaka. Mpozi Katikkiro naye Kabaka wabweru. Katikkiro. Sindi buli abeera ku online aungesa ngambo. Waliwo abamu okufenga. Tuwayo mawulire mu butuufu. Ngawe gabagazize. Nitugakakasa nti geego. Oba nitugamba kino kye tusuubira. Ndowooza final channel kyekyo kyekoze. Nkuleetedde ekifaananyi ekiraga nti Kabaka mulamu. Ekikulaga nti Kabaka ali Kenya. Kituufu Kabaka tali mu Uganda. Kyo kituufu. Ne bali abasajja. Balinamu obutuufu bwabwe. Nti Kabaka tali mu Buganda, tali mu ggwanga. Ere motoka, oba zaayita mu mbaasi, oba zaayita wa, ebyo sijja bibuuza kuba sinze nondoola entambula za Kabaka. Naye, ali Kenya. Nga naye olaba ekifaananyi ekyo. Masai Mara, omwavu oyinza obutagitegeera kuba bintu bya balambuzi. Kuba nze, waliwo ebintu bya sisobola ndowooza kuba sinafuna ssente. Kati ng'ogenda okulaba ku bisolo. Ndaba ntya ku bisolo. Aochari wagea jana ngamba. Nero tugende kukumwe ya safari roji. Konze yoyewa. Ndiye yo Queen Elizabeth National Park. Konze muchi. Ngendeze mu National Park. Ebisoro webi indira yo. Nangamba Nero liko miawa amalo. Koza. Nse ebisoro miraba kudiscovere. Discovere wedi. Ngawe sinaba. Ngawe ndaba omupira. Anti asene samba. Nebisoro binyu mira ku TV. Ne miraba. Na ye muze ngende mitunuri ebisoro. Echo cho ebisolo muna ansonyiwa. Oba mwena abagala ebisolo muna ansonyiwa. Echo cho sijja kikola. Sijja kulaba ebisolo mu game park. Pozi documentary zivude mu game park. Kubanzi ndiye ebisolo. Waluna ekintu ekirala kyentya ng'okubeera ku nnyanja. Nasemba okubeera ku nnyanja mu 2014 era nenda ilo obutadda ku lyato. Eyo ye nnyonyi. Ilandoza chenfambe langa nchali Uganda. Yonjitira dala.
Nalemu okutegi ila saa asitule nyonyinga neno singa turela. Najiteka mubanga. Uyewe saa na mule mwa. Ada sejusa kumule mwa. Waliwe chintu choti. Haifia heights, haifia water. Hii, intie bisolevyo. Na hii intie bisolo bino vyokabi no hiviru mabantu. Hii, vyokabi intie. Wale wakamu wakati neno bisolo chindale vila na vyatati. Aaaa! Binite mabihita bisolo. Nina wano mkulu ainzo kubabu inai mabihita. Wama wani kawao. Evi vyo sibitia. Mwinzo kudaone mugamba nera atia mulichikacha bisolo. Aaaa! Evi yomu waka mnyumba sibitia. Nga wantu. Ngo wumese. Nikeso wumese buta ambula sibutia. Ndia bidi ya mgemu paka. Kati wona wanda tegedechi. Hawa wandi so kugambo nga kuna. Mbwecho. Anyway, checho kabaka ali wano mugwang ali Kenya mulamu mulekera okutambuze ngambo enfu ezitali eko mutwe na magulu kale kankwe ka video kano olabe abalabe bada final channel mwena mwena mba tumedeko mwebale nyo chemikola chamanyi nyo Daniel mkwane wange mkutumedeko mwebale tuweleza mauri aga verikanda Manya Gangamita Nacha Sharifa in Sweden. I greet it and everyone, the people for that final channel. Please subscribe, commenting, writing, sharing. Call all your friends. I greet all my friends in Uganda, my mom and my dad in London, my brother in Canada. Thanks so much. What you're doing is best. Please help him. Thank you, bye bye. Mwinzo kwebuza na yomu saji naku zinonga kwa labu video buwamvu. Video mpamvu lwansonge mu. Nino kuweza esawa ze munda bide nsoburo kufuna awadi. Na bagamba amazima matufu awadi njikole lero mwaka guno. Chona setting out chikole lera. So, nemba saba baganda bange mnyambe. Era ne mnyamba ne musubscribinga. Kakati nomba saba. Ka video mukalabe kagweyo. Ka video mukalabe kagweyo. Wachi time esoboro kutuki wako. Nja kusanyo kanyo banaye. Nga mnyambi nga mfunya awadi yeyo. Hii. Nja kusanyo kanyo. Awo chane tandike okola. Evi nitu evi muna mwebio mbadete musubira. Hii. Final chane tandike bikola. Tugambe tugenze kuyamba gundi. Kumwezi guno. Final channel genda yamba abana be gundi. Final channel nina dream zo jifulanga company. It will be my legacy. Yeah. That is my dream. Njagale kule evene ku YouTube kunefuke content provider. Ngegabira ko TV endala wane Uganda. TV zisinga kuba biyindi, bichaina, bizungu zungu ebyo. Njagala final channel ezanye yo film ezaba na Uganda. Hii tutekeka nga tukola series ezaffe nga final channel. Chechiloto chenina bambi. Aten saba mnyambe. Okunyamba chintu changu nyo. Gulaba bulabi no malayo ka video. Gulaba ka video no kamalayo. Obo nyambye. Tewali chidala chisinga kao. Chenyinza kusaba. Kupoye la fenatu hei. Na saba sente. Aten nedo katotani se tusoloza. Kamba wama ulide. Nga mwe mulaba. Nga kasita mnyamba ne mulaba ne malayo. Mfuna wadi. Wadi to manye nzo kujirako na kasenta akenja ulo. Funa akasenta akakenja ulo nengula kubiuma. Final channel neta andiko bawa waka asuka kwa wano. Na bagamba very soon mgena tandiko kundaba. Echo chitandika next week. Mujia kuba mundaba. Kustori zezimu sibuli sawa. Kubati nezino nazo njagala nzileke yonga nzikola wendi. Mujia tandiko kundaba kwa final channel very soon. Echo chonchi subira. Iran chisabira. Kamera na bagamba yajja. Just to chari mkujisoma, sengera tumaro kujisoma netu jitegera bulungi. Dene chifana nchijia kuwa chijia, nga mchiraba nga dala chalari. It is the final channel, Zanera said SPV Graphics, I'm out. We'll be right back.
do.